Birekawo ng'ate babirina era be bapulezidenti baabyo mu Uganda. Gyosanga abalina ebibiina ate ne bagamba abantu nti si bibiina, naye nga bibiina era nga bitambula nga biki, nga bibiina. Ffe nga NRM, eno enteekateeka terina kyetutiisa kubanga Waliwo endowooza egamba mbu mmwe muteekayo ssente okuyuzaayuza opposition. Ffe enteekateeka terina kyetutiisa kubanga betwali tuvuganya mu Reform Agenda, betwavuganya mu FDC, betwavuganya mu bibiina ebirala byonna. Kati era nebibiina bino bwe bizzeewo, Mukaaku ne ttiimu ye babadde mu NUP, baava mu NUP era nga betuvuganya. Kati ne kakati bakoze ekibiina, betugenda okuvuganya. Mabikke ne banne bava mu DP, ne Mukaaku gyava era nga betuvuganya. So ffe tuli tukuuma kaffe okugjako nga bakozeeyo enkola egenda okutunogolamu abantu, naye nga tebakoze enkola eyo, ffe situlina kyetutya nga NRM. Mukulu Saddaamu, gwowunzika. Kwegamba ndi very disappointed nti mwami Honorable Allan baddidde Bannayuganda ne balowooza nti basiru nnyo, tebategeera, tibalaba movement eno gy'olaba. Yagambanga abantu nti si kibiina, neefuga abantu emyaka n'emyaka ng'egamba nti yo si kibiina. Netugenda mu bibiina era nesigala ng'egamba nti ffe tetuli kibiina, tuli organization. Naye mu Political Parties and Organizations Act, etteeka erifuga ebibiina by'obufuzi, mweri mwefunire sente. Reform Agenda nejja negamba yo si kibiina, ne bakola FDC ne bagamba era ffe tetuli kibiina lwakubanga etteeka lye lituwaliriza okukola bino, naye ffe tetuli kibiina. Oli najja ne Federal Alliance wano, mujjukira, n'agamba ffe tetuli kibiina era mwenna mujje. Ne bukeera enkya nga yewandiisiza nga kibiina kya byabufuzi. Bano ne bajja ne People Power, oba ne tujja ne People Power ffenna ne bamaliriza bwakeera ku makya nga bagambye nti kaakati tukoze ekibiina, bw'otoba mu kibiina kyaffe gwe toli waffe. Ono essaawa zino akyali ku Bannayuganda alowooza nti era basiru ekimala nti bo si kibiina, naye nga bafuna 5.7 biliyoni buli mwaka nga kibiina kya byabufuzi. Naye ensonga eyo tujja gikwatako ya sente ezo. Ndowooza siri ku ssente. Problem, abantu boogera nnyo ku NUP okufuna 5 biliyoni. Wunze katuve wano, omuzindaalo bagusaba. Siri ku ssente ze bafuna. Nayogera ku kyakwegaana. Kibiina bazifuna nga kibiina, nange nzifuna. Wunzika obudde. So nze kyeŋŋamba nti Bannayuganda bano So Gayire, ekikulumye kugamba nti tetuli kibiina, wabula tuli maanyi g'abantu, tuli maanyi g'abantu. Gayira, abantu bangi bava mu political party emu ne badda mu ndala. Ensonga eri ku nsonga z'abantu. Naye nze tonzisa wansi kutuuka ku eyo level. Manyi kyoli kibiina kya byabufuzi. Ku nsonga eyo tetujja kusobola kusinga. Bati nze ntegeeza era badde sigamba gwe, nze mbadde ŋŋamba.